akedde ku social media agenze uwa akubyeyo lala akuvumye bafutu sodia batandise okukolako effuja ery'ekisiru kwegamba embeera ey'obutawa bakulembeze kitiibwa walaba ekyagwa ku mukadde waffe wano ow'ekitiibwa Mpuuga bamuvuma ne bamuwogoloza abaana nakati bakyamuvuma omuntu n'omuvuma n'omutuusa ku mbeera eyo omuntu omusingi gw'ekibiina Mpuuga yaleeta bakulembeze bameka okuva e Masaka bayitirivu omuntu muw'ekitiibwa kuba kati nze kiba kindaga nti Honorable Kyagulanyi ayina abakulembeze baatya mu pate nti oba abatya nti bagenda kumusinga obuganzi gye bujja nti abagemerawo ng'obudde bukyakola nga bukyali baffe abalengera ewala era ababaddeko mu ebyobufuzi bikolebwa selfish interests ebisinga obungi wano mu Uganda era kyova olaba nti NUP ebiseera byayo ebisinga yetololera ku bantu basatu kakundi kwegamba kalinga kagurupu ka family nti bwe walaba wano we waliwo embeera eyo ganti ababaka babawadde obukadaana nabuwulira omukulu yatuyita bw'atuyita n'atutuuza mu kihoolo nze nga nsuubira ntya oba Secretary General Lewis yagenda okujja ayogere oba gundi ngenda okulaba Chairman Nyanzi yazze atubuuza honorable members how dare you namba abaka ba parliament naye ng'atubuuza Mufumbira atudde wali Sauda Madada ali wali baselekita David bali wali Dani Magic nengamba bana nuga tuli kuki tuli mu fire base tuli mu parliamentary caucus kugamba ngolabira ddala yes batu wakadire tuwangula baka wa parliament naye naffe batuteekemu ekitiibwa bamanye nti naffe twesacrificinga okwewaayo omuntu kwezi okeera obukezi ku makya n'ogamba nti ngenda kukiikirira abantu it is a strong decision abantu bangi bayina ssente bayina amannya bagakoze naye tebaagala byabufuzi tebesi yeah endowooza y'omuntu yabugagga kye ba MOP bangi abalina endowooza ng'eyo ey'okulowooza nti MOP ye muntu alina okusooka okulowoozebwako naye nze ndowooza mu ngeri ya njawulo ndi musiraamu naye Bayibuli egamba nti oyo eyeegulumiza alitoowazibwa ate oyo eyeetoowaza aligulumizibwa gw'ogaanye okuwa bakama be ekitiibwa naye ate gwe oyagala bafuutu soja bakikuwe ogaanye okuwa His Excellency Kyagulanyi ekitiibwa naye ate oyagala bafuutu soja bakikuwe bafuutu soja tebagenda kikuwa ssebo olw'ensonga tobawadde kyakulabirako bakimanyi bulungi nti His Excellency Bobi Wine ye mukamaawo naye ogaanye omuwa ekitiibwa akati nabo abandi badde nga gwe mukama waabwe atali wa ku ntikko naye ow'omu kitundu ekyo tebagenda kuwa kitiibwa kubanga naye tokiwadde mukamaawo bo gwe balowooza nti yandibadde mukamaawo ate nabo ye mukama waabwe ow'oku ntikko abamu mwajja n'amaalo mangi mu byobufuzi ne mutuuka n'okulowooza nti bw'ofuuka member wa parliament MOP kati ne taatawo gw'oba wamuzaala nedda basewo mwekakkanyeeko tusaba mwekakkanyeeko kasita si mmwe musoose omukulu mpulidde agamba nti Honorable Mpuuga ow'ekitiibwa w'amaanyi nnyo mu NUP yali w'amaanyi nnyo era yali musingi mu kibiina kya National Unity Platform neneebuuza nnyumba ki esobola okususpendinga omusingi gwayo nnyumba ki esobola okususpendinga omusingi gwayo nebeera nga tegudde ku ttaka nesigala ng'eyimiridde bulungi ate omusingi ogwo oluvannyuma lw'ogususpendinga ne gufubutuka emisinde paka kya Namukaaka omusingi ogubadde ogwakalina ne gutandika okugamba tibannanga ab'oku kitundu munzimbeko akasiisira agambye
nti bo baludde mu byobufuzi era balengerera wala. Tetwagala nnyo mubeere self proclaimed. Mulinde ffe tubagambe. Linda abantu abakulonda bakugambe nti sebo olengerera wala era oludde mu byobufuzi ate weeyongera misango singa ogamba tindudde mu byobufuzi naye nga ate olina kyolaga. Okulengerera wala kuyamba ki? Subi kiri otuwadde nga bannayuganda nkyukakyuka kijolese. N'agamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi atya nnyo, alina abantu balengera nga bagenda muyisa nga bali vibrant nnyo. Oba muki oba kikyalabirako nti bali vibrant nnyo olw'ensonga kwabo bayogerako oba boyinza okusuubira nti bayogerako tewali afaananya properties Kyagulanyi zaalina. Nti Honorable Kyagulanyi His Excellency ajja kuyingira mu radio station oba TV station oba agende Namboole okulaba omupiira oba abadde ava Jjinja oba ku lw'e Masaka, abantu bakuŋŋaanire ku kkubo nga baagala okumulamusaako. Kwabo bonna tewali ayina bitendo ng'ebyo. Bwe baba bayita awantu wabanga limbo, wabeera wasirifu nga waliwo omukuumi yekka. N'olwekyo kati okutya His Excellency wakujja nze mbadde siraba kulengerawo era nga sirabawo. Wagambye nti Nuupu Kakundi k'abantu nga 3 ndowooza tannaba kuyiga bya bufuzi bulungi oba n'abantu abalala balina endowooza eyo, kubanga ne famire ogitunulira erimu bammemba bangi, bafamire memba, naye ogenda okwetegereza nga famire eyo efugibwa omuntu omu. Nodda ku ggwanga, eggwanga lirimu ba RDC, zirimu zi district, mulimu ebyalo, naye ogenda okufundikira ng'eggwanga eryo lifugibwa omuntu atya omu. Kati tuve ku ggwanga tugende ku nsi yonna. Ensi yonna mulimu ensi nnyingi, mulimu erina pulezidenti waayo, erina abantu 5 miliyoni, erina abantu 4 miliyoni, naye ogenda okufundikira ng'ensi yonna efugibwa pulezidenti wa America, Trump. So bw'obanga ogoberera ebyobufuzi oba ebyobukulembeze oba osobola okukitegeera nti waliwo omusajja omu oba omukazi omu abeera ku ntikko oba 2 oba 3. Ate n'ekirala tetwekooya nnyo na kwogera. Kaliwe kaba kakundika abantu 3, kola akako tugezeeko tulabe batujja kugoberera. Tulaba onosusa abantu nga 10 oba 12. N'agamba nti Nyanzi nali nsuubira Secretary General Lubongoya, naye Nyanzi ye yajja ne basauda Madada. Gwe kasitobera nga si gwe weeyise. Bw'obanga gwe weeyise ojja kugamba nti gundi ne gundi engeri nze gye neeyise nze mukulu wano mwebe njagala okusinkana. Naye buli kintu, buli kitongole ekitandika wabeerawo obuvo bwakyo, era obuvo bwakyo buweebwa ekitiibwa, era wabeerawo n'obuddo bwakyo. Sandyagadde nnyo kwogera ku NRM, naye kakati oli ayagala kutugamba nti MP owa NRM yasinga Genosale amaanyi mu NRM olw'okuba ye MP. Njagala bategeeza abakulembeze mwenna abeeyisa obubi nti kyemwagaliza Bobi Wine naffe kye tubaagaliza. Defy His Excellency Bobi Wine at your own risk. Omba mwagaliza kugwa, tujja baagaliza kugwa. Omba mwagaliza mirembe, tugenda baagaliza mirembe. Mwebale kumpuliriza.